baatula zerevu machua omuwala yasigadde akola ku capital nga she tambula bulungi abakuba mama nabitosi nabisubi nabisere muina kano ke mwetolo la kano kano mama nabitosi andikoze eti mama nze nabanke mama kujja ko nganje dirako mchira ukitegedde alanya abatamanyi nokutambula nga muganda kolo wakili ayavula wakili akongojja kakati omwala yo yabade credit kitegeeza ne jolondo omukyala agendeerayo omwala nasigala ku YouTube nga akola ebintu bye birala nituuka ku Kabuura natulaga machua nagenda ku show bo fababira ku mu mikutu gino buli bwowulira nga lwe kizze lwana nnyo nti tekisuula platform ya BBS kuokolera ne lwana BBS ekifunemu kakati Kabuura yenajja ku TV show na trending nga number 1 ku Twitter nga singa station ne show kwebali era ne bakikola nga breaking story ne bagamba banange finally Kabuura tumujeyo ku trending number 1 ngomwana wa station naye mufunze ku bo mbanyina a reason lwaki na hiringa Kabuura fwe betuba tu hiringa bwenkuleta wanasoka kubala nti chiwala kirabika bulungi kati chiwala kino kijja kuba kisolo kwa pilingeri audience kine dolboze dungi bishi soka kubala ayagala nti aina chikonyogo wayagala akolachi akolachi chikonyogo bwe bafuna ye kizibu kisitula BBS telefina byonna tubibala era kebeba celebrities zima nabayimbi nabasigadde obibala show ya genze maso ya TV eyo ne station ya bali negenda wa kubanga fe mukuba wa hype eno bola ba trending obulango yenna lwa lero bwabana onyagundi eri inspiration of couple esobola okukola gundi okuyigirwako kandi bajja bayita bajje babulira abantu abafumbo unetwa chiita mututia ukitegedde kuba bakiyisemu mu ngeri eri machuwa ne mama nakandi ngabadde alina radio kwakola alina olulimi lwaweerezaamu ati shimbwe nafuna n'obuyimbawo mu playlist kakati si yes fenna ebiseera ebisinga bwe tuba tuliba bannamawulire n'abalala kye tulina okuyiga kye kino bwe baba orientinga tash Selector Williams Dr. Kwefrukta tebamuyigiriza okukola obukozi ku TV bamuyigirize scenarios zino bwe zijja wadiyudu walu omusajja bamita T bills kerekere lavu wajira wati wa savage T bills bali bakanjula traditional marriage T wa savage bali mufumbo obwamanyi kerekere lavu bwavu bwavuga don't just naga kati sign is a T wa savage anyi bano bachamuka Doni jaza mpise atungamba nze kakati tibuzi na vila a gentleman mbo mkazo ni aliata nso provokinga baba kazi tebagala kumanya singa tibuzi yali musajja wa buvunanyizibwa bali bakisula later on nono yasobalinga up to wa savage ni baddamu ni ba bera bulungi omotora abala bibe bina Nigeria mukyenda nga musambulo yafuna traditional marriage na yene bali okubazanya filimu za kabi blood sister captain ekayinde lera avuze nyonya muvuzi wa nyonya agenze ejindi agenze kaduna lero yasuze mu etat state ne bamugamba nti ebyana bijimu ayike byemeka yike bimajidu mayiko omotola na gamba this is my career ono ne bamutuze ne ba tuka ne batukola ki chaka chaka yayimba ku myaka 16 kati bino ebya traditional marriage wondo banya mwana musoweto bamuwasiza abatana suka kwefuga kati bana ate bo bakabura ndaba bafubye nnyo okubanga bayina amaanyi ago si wagira kiri ekya Kabuura naye nkugambye nandaba wano bwe baba batudde ne mukyala we mu motoka agamba biba naye kuba mu bamu TV bana tutekeke ebyemizanyo tujirabe mukyala mugamba tujirabe mufunze fenna tukoze ensobi nga zisinga kone wano actually sinategeera Kabuura ya confessinze yagambye ye tandaba ako kya yogera tandaba ako kya yogera nabadde nsuubira if it was a photoshop kyandibadde yavuddeyo ne yennyonnyolako he's so quiet as if nothing happened at all so fenga fa abalabi kitusigalamu ne tugamba ye omuntu atakoze musango Twitter weziri Kabuura is so much on Twitter and all yandibadde yazoba natugamba byemulaba bifunga wetwala byemwana muwala kathe
she came out na tunyonyola banebye mulaba it's not me ngo muntu atalina musango na anti kakati omanye songa z'obufumbo season songa ze banyonyolera wakati mu rujja